Oli mu program buuza omusumba wo. Olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu, buuza omusumba wo. Abatuliriza abafe abalungi, njagala okwebaza ennyo Katonda ku lunaku lwa leero. Mukama lwatukoledde olulungi okubanga tukyali balamu nate. Njagala okubaaniriza mu programu yaffe eyabuuza omusumba wo n'okubaagaliza programu ennungi ey'okuyiga, ey'okusumululwa ne programu ey'okukyusa bannaffe abalala abatasobodde kubeerawo olwaleero. Ntera okugamba nti ekyo ky'oyize bw'ona okikuuma n'okitambuliramu, waliwo agenda okulaba obulabi ng'okikola ategeere ekkubo ettuufu lye tulina okukwata. Ate waliwo gw'ogenda okusanga ng'ali mu mbeera ng'ekyo kye wayize kyennyini ate ye kye yeetaaga. Mukwano gwange, ekyo kyennyini kye wayize naawe kikwata okimuyigirize, tusobole okuzimbira wamu obwakabaka bwa Katonda naddala mu biseera bino bitali byangu mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Munzikirize ate mu dakiika zino mbeere nga mbatuusako klasiti kyaffe, naye ate atubuuzeeko tusobole okuba nga tugenda butereevu mu kaseera akalungi ak'okuyiga. Klasiti kya Pastor Victoria, tusanyuse nnyo okukulaba. Kale nnyabo. Yesu yeebazibwe nnyabo. Amiina nnyabo. Abasibye otya? Nsibye bulungi. Neebaza Mukama olw'ekisa kyatuwadde okuba nga tuli ku programu yaffe eno eyabuuza omusumba wo. Era ntwala omukisa guno okubaaniriza mwenna n'okubakulisaayo gye mubadde, ababadde ku church mukulikeeyo nnyo. Mbagaliza programu ennungi. Amen. Abawo omukisa Mukama. Amen. Okay, kati nokwata ekitabo ky'omukwano gwange, kwata Bayibuli yo, kwata peni yo, tugende mu kaseera akalungi. Okay, kale katugende butereevu mu kibuuzo kyaffe ekisookera ddala. Nagamba nti praise Lord, I am Mugisha. Nange ekibuuzo nyina omulimo gw'okusupplyinga omwenge, naye bambe sigwenyumirizamu kubanga ndi mulokole, naye gwe gumbeesaawo. Kyokka gulimu okusoomozebwa kungi nnyo nnyo. Nkole ntya naddala kati nga ndi mu kusiiba. Katonda wange. Ono musajja ayitibwa Mugisha. Mugisha ine ekibuuzo kye, mulimo gwakola gwa kusupplyinga mwenge. Ajja mwenge oba ku dipo bagujjako okukola mu kkolero, naye ogugu gwa kusupplyinga agutwala we bagwetaaga. Buzibu wasanze mulimo muno nti tagwenyumirizaamu kubanga ye mulokole. Ate ekyokubiri, okusoomozebwa okulimu kungi nnyo. Kungi nnyo era bwakiwandiise. Agamba akola atya naddala mu kaseera kano ate ali mu kusiiba. Ebisoomooza bingi, omulimu tagwenyumirizaamu, kyokka ali mu kusiiba. Ate nga mwajja ssente. Munange gumbeezaawo. Agamba akola atya. Okay. Kakati ekyenjagala ategeere nti ekisookera ddala nti kibi nnyo okukola ekintu ng'okimanyidde ddala nti kikyamu naye n'okiremerako n'osigala ng'okikola. Kubanga kati bw'otunulira omuyizi waffe abuuziza ekibuuzo kino, ekibuuzo kye kiraga nti amanyi nti kyakola kikyamu. Ono si waakunnyonnyola. Ontegedde mukwano? Ono si waakunnyonnyola. Akimanyidde ddala nga okutunda omwenge kibi. Kubanga wano tutera obbagamba nti actually si kugutunda butunzi, naye tutera obbagamba nti okunywa omwenge kibi. Kakati bw'obanga okugunywa kibi, naye ate kati gwagukwata ate n'oguwa abalala, ekyo kye kibeera ekirungi? Sirowooza. Tekisoboka kubeera kirungi. In fact, omuntu anywa omwenge ali much better than ono atunda omwenge. Sikuwulidde bulungi. Omunywi w'omwenge asingako ate ono agutunda. Ate ng'oli atamira n'agwa mu bisooto. Anti kaakati yagunywa. Yanywa bucupa bubiri, kamu bubiri busa. Ne bw'aba anywedde nnyo, kale tumubalire ecupa meka. Correct. Olunaku lumu. Nze nali ndabyeko agituddeko obutuuzi n'avaawo ng'eweddemu. Ate ono agutambuza olunaku atambuza crate meka.
sibanyiiti. Otegedde kyeŋŋamba? Nkutegedde. Ono agutunda ayinza okuba be bano abasiiba ku buddayana nga babutambuza. Olowooza okuva ku makya paka akawungezi wannyukira okukomawo aba supplyinze crates mmeka? Maaki aziyenga ye tagunywa. Naye abantu bameka baleetedde okugunywa? Musumba nakolako mu bbaala. Naye mbutuufu nga Friday ng'eno twagulanga crates eziwera ezisukka mu 100. Nga zisukka mu 100. Ate nga muzitunda ne wafikawo ntono nnyo. Ate nga bbaala yali eki? Kaakati crate bwe ziba 10 abantu bameka bemwatamiizanga? Aya musumba nga tobabala baali tebabalika babeeranga bangi. Kati otegedde ndi omuntu anywa yanywa omwe yekka naye n'atunda aguza bangi. Kitegedde kati. N'atwaza bangi mu geyeena. Okitegedde bulungi? Yeah. Kati ekyo kyembadde ngezaako okukola. So bw'omanya nti omwenge mubi equally n'okugutunda kibi. Era gwagutunda oba osukkulumya oba toli ku level just yakuba nti onywa omwenge naye oba ofuuse agenti wa setaani. Jesus Christ. Ge mazima amatuufu kubanga okolera sitaani okwongera buli omwanywe abali embaale n'okeera nnyo n'ogubatwalira abeeyo baleka batamiira n'ovaayo n'ovuga n'ogaye nkya tukeera mbaale n'otikka ne mugenda embaale n'obaleka nga batamiira n'ovaayo n'ogaye enkeera tukeera kamuli n'otikka kaddayana paka kamuli abo n'oleka nga nabo bali mu kufuka mu ngoye n'okomawo e Kampala. Agenti yenna bw'atyo bw'abeera. Jesus Christ. Okitegedde? Kitegedde bulungi. Kati mbadde ku point ey'okukola ekintu ng'omanye nti kikyamu. Knowingly noga nti kankikole kubanga kati ono olaba agambye nti mwenzija ssente. Kati alemeddwa okwawula ssente ku kyakola. Okutunda omwenge toli bubeezi agent niye naawe kennyini kugenda kuzikiriza obulamu kubanga abantu abo bonna kati abafa nga bafiiridde mu mwenge guno omusaayi gwabwe gukomawo ku mutwe gwo. Okitegedde? Maakyazi gwe togunywa. You can imagine. Gwe togunywedde naye ate oleetedde abalala okugunywa. Kati olw'okubanga okoze ekintu ng'omanyi kikyamu ate n'osigala ng'okikola. Katusooke tulabe Bayibuli. Duka mu kitabo ky'Abebbulaniya essuula ey'ekkumi olunyiriri olw'26 tulabe Bayibuli kyeyogerako. Abebbulaniya essuula ey'ekkumi tugenda kulaba olunyiriri olw'26, that is Hebrews chapter 10 verse 26. Otuuseewo. Yeah. Bayibuli egamba bw'eti. Kuba bwe tugenderera okwonoona nga tumaze okuweebwa okutegeera amazima tewasigaddeeyo nate ssaddaaka olw'ebibi wabula okulindirira n'obuti omusango n'obukambwe bw'omuliro ogugenda okwokya abalabe. Bwe tugenderera okwonoona ate nga tumaze okutegeera amazima gwoba tokyalina ate ssaddaaka ndala okuggyako okulindirira obusungu bwa Mukama n'omusango n'obukambwe obugenda okujja ku lunaku luli olw'okwokya abalabe. Musumba wakyaliwo chance bwe njagala obbibuukamu kati yanguwa. Kati lwayanguka abaana bali eki school fees rent. Anti kakati awo we wali obuzibu. Kati ekyo ky'obuuzizza olinga ategeeza nti Yesu talina busobozi kugabirira mwana ono na famire ye. Katonda omwami oyo amumanyi, abaana baabamanyi, n'embeera gy'ayitamu agimanyi, era alina obusobozi obumupangira n'amuwa omulimu ogugenda okuliisa abaana neye kennyini. Sitaani bw'aba asobola omupangira n'amuwa omulimu, Omwoyo Omutukuvu yatasobola kumupangira n'amuwa mulimu.
asobola ekyo kirowoozeeko. asobola. Sitaani bw'aba yamupangira ogw'okutambuza omwenge namuga atuula wano ne ssente tofaayo nja zikuwa. Omwoyo mutukuvu yatasingawo nnyo. Yatubuuza nti olaba mmwe ababi omwana bw'akusaba omugaati tosobola muwa jjinja. Mumanyi okuwa abaana bammwe ebintu ebirungi. Naganze sirisingawo nnyo okuwa abo abansaba. Kati kitwala kutegeera Katonda gwe wakkiriza. N'otegeera nti mu maaso ga Mukama ndi mwana. Ate Katonda afaayo eri obulamu bwange. Ate alina obusobozi obungabirira. Bassebo ne bannyabo ensi n'okujjula kwayo byonna byani bya Mukama. Okitegedde mukwano? Kaakati ssente ez'ozifunye era bazikusasula. Oyinza nno n'okwesanga ng'essaawa eno ne bw'omusaba yakakadde. Ompulira? Nkuwulira. Essaawa eno ne tumala tugamba nti tuweeyo akakadde kadde on spot. Ako kamu kokka bwe kati ayinza obutakakuwa. Kakadde ako kamu essaawa eno kamusabe. Oyinza okkanoonya kati nga ne ku akawunti nga tekaliyo. Naye ng'ali mu kuwaanyisa busika. Ekyo ky'okola mukwano gwange oli mu kuwaanyisa busika. Ate nze ebintu bino mbyogera naye ekintu kimu ekintiisa. Kwe kubanga tukyayogera ebintu bino n'ofiiraawo. Okimanyi nti ssente ezo ne bwe baba baakazikusasula bwe bati nga mu nsawo mweziri. N'omala ofa. Okimanyi nti tezisobola kuyingiza ggulu. Wanje tezisobola nkulayirira. Ne bw'oyagala otya tezikuyingiza ggulu. Era bw'oyambuka omwoyo gwo n'olaba nga gwambuka nga ssente zisigadde. Kaakati kigasa ky'okufiirwa ensi yonna. Kigasa ki mukyala ani? Mukyala The Beautiful. Akigasa ki? Mukama yatubuuza naga nti kigasa ky'okulya ensi yonna naye n'omaliriza ng'ofiiriddwa omwoyo gwo. Wakiri nsigaza omwoyo musumba. Exactly. Wakiri okusigaza omwoyo. Omwoyo n'akupangira n'akuwa omulimu. Ebintu bino tubyogera ne tulabika nga abasaaga. Naye ekintu kya geyeena kino bassebo ne bannyaba abampuliriza tuleme kiteeka mu muzannyo. Kubanga nkyala Fortunate ekituufu kiri nti geyeena ya ddala ate nga n'eggulu nalyo kituufu gye riri lya ddala. Ontegedde mukwano? Ate nga kye tulina okwongera okutegeera amazima gali nti omuntu bw'ofa ng'oli mu kibi eky'okutambuza omwenge tosobola kufuna bulamu butaggwaawo kasita ofa nga tonnaba kwenenya. Geyeena y'ababi, abenzi, abalogo, ababbi, abasinza ebifaananyi, abali b'ebisiyaga, abalimba, abati, ab'olugambo, bonna Bayibuli egamba nti omugabo gwabwe gulibeera mu nnyanja eyaka n'ekibiriti. Ate ekisinga okubeera ekibi kwe kuba nti tewali muntu amanyi lunaku. Bayibuli etiisa egamba nti n'omwana waani duka mu Matayo nkusomerewo awantu awo. Ng'oggyeko okumanya sizoni kati nga Mwoyo Mutukuvu wajja n'atubbirako ebigezo naga abaana bange mwanguwe mweteeketeeke. Duka mu Matayo 24. Otuuseewo? Yanguwa. Ntuuseeyo kati. Olunyiri tugenda kutandikira ku 36. Matayo essuula eya 24 katandikire ku lunyiri olwa 36 tugenda nno kusomera ddala paka olunyiriri olwana mu 2. Bayibuli egamba bwete. Matthew chapter 24 from verse 36 to 42 agamba nti naye eby'olunaku luli n'ekiseera tewali abimanyi
newankubadde bamalayika ab'omu ggulu newankubadde omwana wabula kitange yekka. Naye ng'ennaku za Nuuwa bwe zaali bwe kutyo bwe kuliba okujja kw'Omwana w'Omuntu. Kubanga bwe baali ku nnaku ezo ezaasooka, amataba nga balya, nga banywa, nga bawasa, nga bawayiza, okutuuka ku lunaku Nuuwa lwe yayingira mu lyato, ne batamanya okutuusa amataba lwe gajja ne gabatwala bonna. Bwe kutyo bwe kuliba okujja kw'Omwana w'Omuntu. Mu biro ebyo abasajja babiri baliba mu kyalo, omu alitwalibwa n'omulala alirekebwa. Abakazi babiri baliba nga basa ku lubengo, omu alitwalibwa n'omulala alirekebwa. Kale mutunule, kubanga temumanyi lunaku bwe luli Mukama wammwe lwalijjirako. Mukyala Nahabwe, Wanji Musumba, obulamu bugenda kubanga bwolaba obwa bulijjo. Ekyo kye kisinga okweraliikiriza. Senga wakiri Mukama yatugambako nti enjuba eryewunzika mu kobweti, ekizikiza ne kitambula sayidi emu, emiti ebisiikirize ne byewunzika bwe biti, twandyegendereza nnyo. Naye agambye nga bwolaba amataba ga Nuuwa bwe gaali, abantu nga bawasa, abagenda e Dubai, abali ku American Embassy, abagenda Oman, abasuubula engoye omivumba, abagenda Abu Dhabi, kwegamba abagenda mu kwegayirira, abagenda ku radio program, nga buli kintu kitambula nga bwolaba kiri. Bwe kityo bwe kyali ku mulembe gwa Nuuwa. Abamu baali ku pate, abalala baali mu bridal shower. Abalala baali ku baby shower, abalala baali ku bridal shower. Beetegekera obufumba embaga. Bafunye babboyo obujulizi bamaze okubowa. Enkuba nebasanga mu ruumu nga bakyali ku bridal shower. Ne baga katugira tumaliriza kwogera naye neetonya, ne bamaliriza okwogera, ne balinda okudda yeewaka, enkuba neetonya. Amataba ne gatandika, ne gayingira mu ruumu we baali, ne gambuka, ne bakuba amasimu. Obulamu ne bufuukira buli muntu yenna. Bagenda okwetegereza ne baga nedda, this is so abnormal. Gano gateeka okuba ge mataba muzeeyi gabadde alanga. Naye yalanganga nga bamugamba batya, muzeeyi olaba okaddiye. Muzeeyi naawe twala eri, tujja ku Yesu tuli mulaba nga kabwati, ne tulokoka ne tusuula eri walagi. Okitegedde? Kitegedde. Bannange bagenda okulaba nga bya ddala, ne baagala okugamba Nuuwa aleeta eryato nga it's too late. Ne bazikirira ensi yonna. Kati Bayibuli kyegezaako tugamba n'okujja kwa Mukama waffe Yesu bwe kutyo bwe kugenda okubeera. Kitegeeza akaseera ke tukyayina ng'Omwoyo Omutukuvu atandise otulabula, agamba bannange mutandike okwetereza, ebiseera biweddeyo. Bannange ebiseera biweddeyo. Ebyo ebigambo munnange si byakulimba, si byakulimba. Nzi Yesu tannimbangako. Ebbanga lyemaze mu bulokozi Yesu takolanga ki? Takulimbangako. Tannimbangako. Kati ekyo kyagenda okunnimba, yaŋŋamba olunaku lumu naga abantu bagambe nti nkomawo kati. Era nze bwe mba mbuulira enjiri mbagamba Yesu akomawo kati. Birimbu ali kumpi okudda. Nze ebyo Mukama yaŋŋamba bagambe nti nkomawo kati. Kaakati akomawo kati. Kati ate gwe okyawoza, ate kaakati wenzijja ssente. Sente bagenda zikusasula, naye bw'aba akomawo kati olaba bwakusanga ne ssente ate n'osigala olwa ssente z'ofunye. Kiddirere. Njagala okuzzaamu amaanyi. Katonda alina obusobozi obukulabirira. Weetaaga okusalawo, weetaaga just kusalawo. Ne Mukama akulinze okulaba obwesige bwo oba buli mu ssente oba buli mu Katonda. Era bw'onookola okusalawo okulungi, Katonda tagenda kuleka kufa na baana abo. Ontegedde? Kati no Musumba onaagusupplyinga. Naye waliwo bano abakozi yasoma bya chemistry ku mixinga chemicals, yasoma engineering, ne bamwayo omulimu mu ka factory yakola atya. Naye factory era ya mwenge wakolera
yakola atya kakati oyo ye era of course bw'oba onoonya omulimu oba ne choice okulondako omulimu gw'onookola ne gw'otaakole kati ng'omulokole era sense ezizo nkusuubira okubanga ziconnectinga mangu n'omanya nti wano sijja kukolawo wano kangende nkolewo ate oli muzibe w'amaaso ogenda bugenzi fa era ng'omulokole si buli ekijja nti otwala tulina ebintu ebijja n'ogaana sika kuba siina nuga ekyogenda emmere y'omwoyo gwo Zimbanga nga weebuuza ebibuuzo naye nga tulina kudibwamu kakati funa ekitabo kyo wamu n'ekkalaamu oteere mu kibiina nga bakubikkulira obuziba bw'ekibuuzo ekyo ekibadde kikutawaanya. oli mu program buuza omusumba wo olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu buuza omusumba wo. Kino kye kijjulo ky'essaawa eno n'omusumba Tom Mugerwa owa Mutunda Christian Fellowship. Social is real okuloga kwa ddala ate naddala mu ababikozi babaloga bulungi kubanga mugenda mukayanira ddala. No, don't talk about kuloga. Kuloga is not there. My God, kuloga is there. Eddogo lya ddala. Eddogo kyeki omuntu kwe kukozesa amaanyi ga sitaani gy'emizimu n'akyusa embeera ebadde ennungi n'agiteeka mu bubi bwa sitaani. Omulogo takuloga obeere bulungi, akuloga obeere bubi olwale obonebone. Eno ewaffe okuloga kwe kwegayirira. Omwegayirizi yakozesa amaanyi ga Katonda n'akyusa embeera ebadde embi n'agiteeka mu bulungi bwa Mukama. Haleluya. Kubira mu ngalo Katonda waffe. Ekyo kye kibadde ekijjulo ky'essaawa eno n'omusumba Tom Mugerwa. Katwihisewo lessons learnt zino ez'abaganda baffe. Onagambye nti lessons learnt not to make jokes about people's situation. Thank you Pastor Vicky and Sister Fortunate. This is Victorious Ekisasi. Ono yagambye nedda ebintu by'okusaagira mu mbeera y'abantu nayize nti si kirungi era sinna kubanga nkikola. Nagamba nti lesson learnt that okubalata is a sin before God. Asia Saudi Arabia yeche yaize nti okubalata kibi mu maaso ga Mukama era tekikirizibwa. Webale nnyo Asia okuba ng'ogabanako naffe kyewaize omu wiiki eno. Okay, ono naye n'atugamba nti lesson learnt. This week I learned that all those who claim to be children of God must hear his voice and obey him. John 10:27. And that we must not only be godly in our way of life, but also content with whatever we have. 1 Timothy 6:6-12. This is Magistala Entebbe. Magistala Entebbe naye ayize nti mnange omwana wa Katonda olina okuba ng'olira eddoboozi lya Katonda n'olugondera ate n'ekirala tulina okuba bezi abatya Katonda, tulina okuba n'abantu abamalwa n'ebyo Katonda byatuwadde. Onagamba lessons learnt. I learned that our greatest mission is to preach the gospel to all nations as long as we live. Secondly, I learned that I'm allowed to do any kind of job as long as I still keep holiness and righteousness in it. Love you, dear pastors. This is Vicky Busega. I isn't mnango omulimu ogusinga obukulu wano ku nsi gwe tulina gwe gw'okukubulira enjiri ensi yonna. Nagamba ekyokubiri bw'obeera ku mulimu gwonna gw'okola olina okukuuma obutuukirivu ate n'obutukuvu. Ono ye Vicky Busega. Okay, nagamba lesson learned. I learned that we will be more successful doing the few things God has told us to do than we be if we accept every opportunity that promises us gains, because behind every divine instructions lies divine power. Thank you, our dear pastor. Okay, onaya isn't mnange okukula okuba obulungi mbulokole tulina okuba nga tugondera Katonda kyatugambye, si kuba nga tugoberera buli mukisa oguzze wadde nga guliko ebisuubizo ebinene. Onagamba lesson learned to return back to our neighbors' plates and mingling sticks so that we hold on to eternal life. This is Nyombi. Nyombi yagambye munange emirawo gy'abantu kwotadde
n'amasowaani obusowaani obubega emmere tulina okubuzaayo. Okay, Gladys Saudi naye n'agamba lesson learnt okubalata and joking is a sin and olulimi lwange kalaamu. Okay, kyeyayize nti okubalata kibi. Lessons learnt, I've learned to put God first before my own desires, otherwise Jesus might find me not ready. Onagambye nti nze kyenayize n'okuteeka Katonda kubanga yasooka mu byonna, nze byange byenjagala n'embizzaako kubanga Yesu ayinza okukomawo n'asanga nga seeteeseteese. Ebananga ba online timutaddeeko mannya okujjako kati ono Esther wa Yesu yagambye nti nze nayize nti bw'oba wanaaba eddagala oba wamira obuyinja yita omusaayi gwa Yesu gukunaaze gukutukuze. Thank you Pastor Vicky and beautiful. Okay, Esther wa Yesu yayize bw'atyo. Ono Linda n'agamba lesson learnt to be keen to listen to God's instruction and obey if I am to partake of his promises upon my life. Blessings, my teacher. Okay, kansomeyo bbiri wano tusobole okubanga tuvaawo. Oragamba lessons learned. I learned that I will be more successful doing a few things God has told us to do than we will be as if accept every opportunity. Yabadde yagituwadde dda Irene Murindwa, thank you so much. Thank you. Okay, ono JK agambye lesson learned. I learned that Satan is just like rains. It irrigates the seeds in us like anger and bitterness. Pure water cannot produce bubbles unless it has preservatives in it. I also learned that disobedience brings a curse on us. Okay, more grace and anointing. Our pastor. Okay, JK byayize kandabe ono babadde tugamba atya. Okay, katugira tukoma kwezo endala tujja kubanga tuziraba nga tukomyewo. Okay, webale kujje kumirako mukwano gwange awuliriza. Tugende mu kibuzo kyaffe kiddako. Onagamba nti praise God Pastor Vicky and the beautiful one. Pastor Vicky, I have a immediate supervisor who does not come at work sometimes. One day my overall supervisor asked me to tell him if my immediate supervisor does not work sometimes. I feared to tell him the truth because I knew my immediate supervisor will hate me. Did I do a sin by lying to my overall supervisor? Thank you so much. This is Sister Susan. Musumba ono mchala Suzani abuuza ekibuuzo nti aina supervisor we supervisinga ate waliyo n'abakulira bonna waggulu katugambe nga general supervisor naye tatera nnyo kolona amusupervisinga yenga ye immediate tatera nnyo kola katono omukulu waabwe wabona yajja n'amubuuza nti naye supervisor wo akola buli lunaku oba waliwo ennaku ezetakola. Ono n'asalawo n'agamba nti nze natya okumubuulira amazima era teyamubuulira amazima ng'atya okunyiiza immediate supervisor we. Abuuza nti yakola ekibi okulimba supervisor omukulu. N'agamba weebale nnyo, weebalire ddala. Kaakati waliwo ekintu kye tuyita okuzibiikiriza omuntu. Tera nnyo kukyogera wano. Nze akyogera oba gwakyogera? Okuzibiikiriza. Gotera nnyo kitugamba. Okuzibiikiriziganya. Ndooza bwe kityo. Kati ekintu kye tuyita okuzibiikiriziganya waliwo we tutuuka nga mbala ya Bwakatonda. Okay. Kati kandete example actually ngeno omuyizi waffe gyabuuzizza. Oyina bosi wo. Oluusi akola ebintu. Okay, katwalire ddala eyo example. Ennaku ezimu abeerawo, endala tabeerawo. Kati ate senior boss najja abuuze ebifa ku mukama wo.
si kya buvunaanyizibwa n'akatono okwogera ku mukama we ekintu kyonna ekikyamu. Kati Pastor Tom najja nambuuza ebikwata ku manager. Kati headmaster. Headmaster n'atambula ku compound y'essomero, n'atambula agenda okusanga nga headset yemu eri mu kasonda ka church. Nakati ate headset yetuuse etya mu nsonda ya church. Fortunate young boy. Naye ng'amazima gennyini wakitegedde nti manager ye yagiteeseeyo. Ate headmaster yabuuza. Wakiri omugaa nti simanyi ne bw'oba wamulabye omugaa nti headmaster kanjijjewo. In fact ekyobuvunanye omugamba nti headmaster we are sorry ne kanjijjewo. Ani yaleese ekintu kino? We are very sorry. Noyanguwa mangu n'ogijjawo. Naye ng'eyagiteeseewo walabidde ddala nga manager ye yagiteeseewo. Naye olw'okuba manager boosi wo osalawo n'okikwata bw'otyo mpolampola. Omwoyo omutukuvu ono okusinziira ku kigendererwa ky'oyina mu mutima akuwa appropriate answer at every particular time, even at critical moments akuwa ekyokuddamu. Ekigendererwa kyo mu mutima bwe kibanga kituufu kasitoga nti ate sobola kuwaayo manager akuwa mangu ekyokuddamu awo. N'okiddamu mangu ate munnange olw'okubanga omwoyo omutukuvu yaba akikuwadde ne headmaster taddayo kukifumiitirizaako ga nti naye kyaŋŋambye kino kituufu oba nedda. Naye agenderaawo ne yeeyongerayo n'abivaako. However kyenjagala okugamba omuyizi ono nti mu buntu bw'omala okubikka mukwano gw'oyo oba boosi wo kati ate mu buntu omanyi waliwo ekintu kye bayita nkiyita ntya, waliwo amateeka tubeera nago naye ate waliwo okusaasira we kukolera. Omuntu n'omusaasira n'omukwatirwa ekisa. Kati kankugereze kiringa bwolaba omuntu bw'anazza omusango mu kkooti. Omusango ne gumusingira ddala nga kituufu yabbi. Sajja nga kituufu yabbye yamenye ennyumba nabba ebintu by'omuntu obukadde 8. Okusala omusango ng'alina okugenda okumusiba emyaka 15. Naye omulamuzi agenda okutunula n'agamba omusajja alina amaka, alina obwana 5, bonna bukanula amaaso buti. Kati n'agamba nti naye omusajja ono okumusiba emyaka 8 famire eno egenda kubeera ku ki? Ng'ekituufu omusajja yabbye naye olw'okutunuulira embeera eriwo omulamuzi n'agamba nti kale emyaka gibadde 8 naye tusazeewo tukusiba emyaka 3. N'omusaasira. Kati munnange kyewunyisa mu nsi muno mulimu abantu abayitawo olw'okusaasira nga sebo omusango weeguli naye ate ne bamusaasira ne batamuyisa nga kye bandibadde balina omukola. Kati naffe waliwo lwe tuzibiikiriza abantu n'omukwatirwa ekisa. Kati kino kyendeeta oyinza okulaba munno nga kituufu baabuuzizza ebimukwatako. Kati kyokola bw'abazze n'ogendayo n'omugamba manager nno sooka ojje wano n'omugjayo eri mu ofiisi eriraanye awali headmaster. N'omuleeta eno mu production n'oggala nawe enzigi zombi n'olaba nga zikoze eki nga nzigadde bulungi. N'omugamba nti nkubuulire nno manager headmaster yabadde atambula omuzindaalo guno gwe wakasusa eri n'agusangayo naye ne tugujjayo. Naye teyabadde musanyufu. Oba supervisor munnange yazze wano n'akusanga nga toliiwo.
ne twamugambye nti olina woolazeeko naye nga okeddewo lwakuba obadde wakafulumamu. Okay. Okitegedde? Yeah. Kati noona atandika okumanya nti bamufollowinga up. Era bw'akomawo ogwokubiri mugaye munnange nno era manager akomyewo wano naye ng'ayagala okumanya obeerawo oba tobeerawo. Okay. Okitegedde? Omuntu bw'aba waakukyuka atandika okukyusaamu. Bw'olaba takyuka wanje n'atakyuka era n'atakyuka kubanga oyinza okutuuka ate nga oyagala omubika naye ng'ate bwe kinaategeerekeka nti obadde omubika ate nga biyinza okukyukira ggwe. Yeah. Kati waliwo wootuuka n'ogaa nti naye nno gundi tukukuumye ebbanga lyonna naye bwe baddamu okubuuza wano mukulu tugenda mubuulira ekituufu. Okay. Ontegedde? Kati ne bwe bali mukwata alitegeera nti nembuto Fortunate abadde anyamba buli lunaku nereero kiganye buganye. Sooka omuzibiikirize naye bwe birituuka ne bamukwata ng'olabira ddala kati tokyasobola kubikka. Kuba omuntu buli lwotakyusa mu nkola oyagala toyagala batuuka ne bakwata. Yeah. Oyagala toyagala. Abantu abo abakulu obalaba. Kati tunuulira omuntu yenna omukulu oba kampani naye agikulira oba ssomero naye headmaster oyo gw'olaba oba tunuulira organisation yonna. Omuntu waatuukira okukola organisation eyo nga bw'ogiraba asobola okuba nga musirise naye baba bagezi nnyo. Yeah. Baba bagezi nnyo asobola n'okujja okubuuza ekibuuzo bwe kityo ng'akimanyi oli tabaawo naye najja alabe naawe amagezi go ng'akimanyi tabaawo mpolampola naye of course yajja nga atamanyi naga nti muli mutya, what are the challenges? Gundi aliwa abadde yakafuluma bw'ati naye nga wajjira okubuuza nga reports zonna azimanyi nti oyo amaze emyezi 2 nga takola ki? Takola. Kati weegendereza nga nnyo ng'oli mu maaso g'omukulu. Sometimes they are never straight. Abuuza ekibuuzo nga kyanoonya kirala. Okay. Kyeva olabeera mu maaso g'omukulu olina okwegendereza ennyo ebigambo byo bibe bitono. Yeah. Ng'oli mu maaso g'omukulu. Toyogeranga nnyo n'oyogera kino n'oyogera kiri n'oyogera kino. Okay. Ekyo tukitegedde bulungi era nga tweyanziike. Abatuuliriza abafe abalungi njagala okwebaza ennyo Katonda ku lunaku lwaleero. Mukama lwatukoledde olulungi okuba nga tukyali balamu nate. Njagala okubaaniriza mu programu yaffe n'eyabuuza omusumbawo n'okubaagaliza programu ennungi ey'okuyiga ey'okusumululwa ne programu ey'okukyusa bannaffe abalala abatasobodde kubeerawo olwaleero. Ntera okugamba nti ekyo ky'oyize bw'ona okikuuma n'okitambuliramu waliwo agenda okulaba obulabi ng'okikola ategeere ekkubo ettuufu lye tulina okukwata. Ate waliwo gw'ogenda okusanga ng'ali mu mbeera ng'ekyo kye wayize kyennyini ate ye kye yeetaaga. Mukwano gwange ekyo kyennyini kye wayize naawe kikwata okimuyigirize tusobole okuzimbira wamu obwakabaka bwa Katonda naddala mu biseera bino ebitali byangu mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Oli mu program buuza omusumba wo. Olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu? Buuza omusumba wo.